tutandike. Tukwaniriza nnyo ku Beck TV omuwagizi waffe alaba bituteeka ku mukutu gwaffe ogwa YouTube ku Beck TV webale nnyo abatugoberera ku www.beckmedia.com namwe mwebale nnyo aba WhatsApp aba TikTok twewaayo okubaweereza tuli ne munywanyi waffe Haji Juma kasooka ababuuzeeko munnanuuku yali muna NRM mbalamusiza abatulaba ku Beck Media amanya geeko Haji Juma Sechansi Sechansi tolekangayo tewali ebiragano musajja muganda yebirente principal wa mumabegaawo ne bwe yali mu America yagamba abantu tulekeraawo abantu byomu mwekitiibwa naye bw'ogenda okulaba ne zino zokka vidiyo zetukola abantu bannuuku bakyalina obusungu obwo bakyalina endowooza eyo nti bwe mbuuza Waswa Sechansi ekibuuzo nga kiringa ekinyigirizo oba ekikuba ekibiina oba ekikuba bavuma nnyo kinaakomawo ekyo ekitiibwa esooka onzikirize ontutte 10 nzikiriza onzizeeko emabega katono nga 45 kati obukodi obugwamu Waswa Juma ye meya wa Kawondo baddako buli ab'omukaaga anatera nakwerangirira bwerangirizi sinawulira yamuvuga sinakwerangirira automatically amaanyi ogawulira era n'amaloboozi ate amaloboozi g'abantu amaloboozi ga Katonda bwe wayanukula webale nnyo ssebo okunkyaza guno omulimu gw'amaanyi gwokola era gwekatalibbirya eribiika akati ssebo ombuuziza ekibuuzo nombuuza abawagizi baffe aba National Unity Platform naye munnange omuntu asobola okweyita kyatali omuntu asobola okukozesa akati ngeno Beck Media neyeefuula ndi mukozi wawo nga si mukozi gamaskalenda n'akugamba ekigambo naye kakati fe ababa bamanyi abakozi ba wano era bwantuukako mugabo gati agolabika olimba kino media egundi Beck TV tesobola kikola ate era bamanyi abakolayo bamanyi okitegedde kakati waliwo abantu bambi abalina endowooza eyo nga ye yalowooza nti okuvuma kwe kuyinza omukolera kyayagala ate nga si kituufu mu Buganda wano okuvuma tekikolebwa ddala simanyi mawanga malala naye omuntu gy'amanyi enkuba gyekola ki gyetonya ate era nga mu buwangwa bwonna gye tutambule bagamba abantu abakulu ekitiibwa eddiini n'emyaka gyo gikubeerera emiwanvu ku nsi kakati ssebo nze ndowooza kyetaagisa tumale okukola survey tukole search ku bantu module eyo oba oli awo bayinza okweyita kikakali naye ng'amazima kati saawa eno ekibiina kyaffe kya National Unity Platform kirina empisa nange luli nali ntya nga sinnakijoyininga bayogeranga era bwe batyo naye bate bw'ogenda ku kitebe ekifaananyi ky'osangayo n'abantu b'osangayo si kye kifaananyi abantu naddala mwe bannamawulire abasinga kye mulina kubanga buli munnamawulire abasinga bagaa woyogerera ku Waswa Juma bagenda kuyisaamu eggaali si bwe mugamba owolereza ekitebe oba n'ekibiina waliwo kansala wa KCCA badde njogerako naye nagatiwa ebintu ebyokuvuma olaba naffe abakulembeze bw'ogendayo abo abaana bakwegendereza bayinza okukolabula n'ogamba siridda ku kitebe kya NU bano abajjawo obuzzi oba babeerawo omanyi kankubulira ebyobufuzi birifane mubaamu kati bwe mwesimbawo obanga muli basatu babana oba babiri buli omu abaana bawagizi be okitegeera kati oyinza okusanga omuwagizi w'oli gwatakuwagira tebakuwa kaadi ne bagiwanze n'akuyisaamu eggaali naye tekitegeeza nti eyo basitandi ya kibiina okitegedde nti kyebaba bagamba nti osanga oli muyiseemu olw'okuba endowooza zammwe tezikwatagana nze ndowooza tugenda kukyusaamu ngaffe kati abakulembeze ne pulezidenti waffe akyogera Lunyiro kati Kyagulanyi takyayagala mpisa mbi era olaba abantu tebategedde kantu kano nabiwuliddeko emabegako awo nga bannamawulire abamu bakitapita bulala abagamba mu pulezidenti wange keyabaze tekaakoteyo mbuyabadde abaze abantu bajja kukola kati no kamba akakasa okuva olwaleero bakitegeere pulezidenti yaganye abaana okugenda okwekalakaasa ye yabagambye no kubanga nze ffe tubeera tulina emikutu egiwuliziganya naye ngafa abakulembeze era ye yagambye no
in fact ne kumudwalire ensambya bali batandikidde awo era yafulumya busulumya tewoozi n'agamba bagambye ekyo kyali kyetagisa okwekalapasa ku muntu okataba mukola kyotakkiririzaamu ne bwoba gwe nosanga omwana wo nga wakaba mukubi nga totegedde bamukubidde ki oteekawo naawe embeera esobola okulaga nti tolimusanyize mukwano gwange omugenzi Adina Santege Sebagala ansomesezza wali omumanyi Santege Sebagala yagamba ebintu ebikulu bw'obugenda mu byobufuzi suubira ebintu bitaano ebikulu okukubwa okusibwa okuvumwa n'ebirala naye nga birina kwemeka. Kaakati pulezidenti omuwagizi wa politics oba omuwagizi w'ekibiina kyonna atakimanyi nti okukubwa okuvumwa okusibwa kitundu kya byabufuzi nze ndowooza byamuka olowooza otya? Kituufu waliwo ensonga esobola okuyimirirawo eyesimba omuntu n'ayogera ekigambo oluusi kikutyoboola naye ng'alina ensonga ze lwaki akyogedde. Mu byobufuzi mulimu n'ekirala mulimu kye bayita edda nakiyagamba tetujja musiiga akasa tumumaale ezo zonna tactics za byabufuzi okitegedde. Kati essaawa eno tetunnatuuka nnyo mu active politics kutandika kunoonyayo kagambo kasuuza munno buli kalulu kubanga tetunnagenda mu bantu ndozeewe kawempeje katandaba naye awalala akalulu katandise tetunnatuuka kuba bwe bate bannabawandiika muba muli kubyammwe muba muli muba mwogera mu bwogezi. Essaawa eno tulina ebifo bye tweyagaliza ng'abantu kifo ekimu nze kisangako abantu 5 6 naye Allah yamanyi gwe banaawa kaadi ate yamanyi n'anaawangula kubanga NUP tegenda kwevuganya yokka. Tubadde tukyali ku kigambo ky'empisa. Empisa nibyo bye mbadde ndeeta. Kakati essaawa eno tuteekwa okumanya nti Waswa Juma azze ku bwa meeya ti muwagira oba simuwagira. Bwe mba simuwagira muleke abamuwagira bamuwagire tuwagire olugo oyagala. Kifo ky'okuvuma otyo. Ekirala akalulu tetunoonya bantu bonna kutubeera mu mugongo ky'abantu basote bakitegeere. Akalulu tunoonya kusingako obwo muba muli babiri mu kifo kimu nga muvuganya ngeza bugeza manya bumanya nti ku 10 at least ofuneko 5 mu 5 obenga oyiseewo oba ogenzi okitegedde okate bwofuna ensango oba oyitiridde kuba oponenti wo omuletedde ameka naye tekitegeeza bw'olwoka Waswa Juma oze kubwa meeyi kawempe eyo netekwa kubeera mu mugongo no tekiriyo tekisoboka nti Waswa Juma kuba ayagala kawempe ne gundi amwagala kanvume Waswa tekisoboka mutyowagira wo osinze Waswa Juma abawagizi munupu obubaka obwo butuusaayo nnyo tafina emikutu egy'enjawulo tuyogera era ate nowewuunyi mwesibye nnyo konupa olwokuba ndowooza kyekibiina mwendi kati naye n'ebibiina ebirala bikikola abawagizi baabyo olwowulira omuntu ng'ayisa ekigambo mukama singa wano ojjajjukira history w'emabega bagamba atajjukira takola ki walibadde owulira omukyalo oli mutuufu waliwo n'owenaalemu gwenda benaku zino abeera ku mutimbagano gwebaga nti wenaalemu mulimu neyakunamira Buganda oyo yennyini kyakola abantu kyakoze ekibiina kyenaalemu wamanya okugjamu empale andaweya ebbina noliteekamu bantu tamanyi minisita tamanyi mobiliza tamanyi mubaka oyo wanupu n'abavume oyo wanupu nsinza kakati sebo empisa buli muntu ayakula bubwe naye buli kibiina kyetereza kubanga ate bw'otunulira ate abasinga okuba nno abalina empisa embi ate ekibiina kya NRM abawagizi nze ate mwenali kati bw'oba oyagala okumanya ebiva mu nnyanja obuuza goonya okitegedde nze ekibiina kya NRM mwe muli abantu oyo full figure yavuma General Museveni ebigambo bisobola kuyisa ku mumwa wano namuwa oba sukali olina akunamira Buganda kati assistant RDC wegamba ye General Museveni abantu abamuvuma bawa obukulembeze obutamuvuma kyogamba omanyi ffe ngafe abalwanyi tulina discipline nze bwe ndaba mukoma wange nga muwa ekitiibwa lanka era mu magye nno ate nokakakubulire ng'omusajja munansi wadde munnamagye mu magye
lanka zaffe tozimanyi nnyo naye ngenda kumenyerako entonotono kati nze bwe njijjanga ndikuba kati nze nawumulira ku ddala lya lieutenant daibi kati bwe nsanga ayina essatu ye kapiteeni bw'aŋŋamba ekigambo nkuba mukubisa simuddamu ne bw'aŋŋamba nti kyuka otunule gy'ova simuddamu kyate lwaki ombuuza kyuka lwaki oŋŋamba nkyuke era byajjanga luli bwe bibadde bijjamu okwekalakaasa ku mulembe gw'ababeesigye bikola lwakuba nti abantu mmwe naddala aba civilian temubimanyi omuntu asobola okukola ekintu kati ngafe abatwenyingi fe tubimanya nze ddala kyakolako ebbanga limaze mu mawulire kyakolako ku Genomugisha muntu omwana abaana bajjanga okumukwata bayimirira buyimirizi maaso ne bamuwa saluti ne bamulaga ekyokukola naye nga teri amukoze naye nalabanga babeesigye nga ne bakulu tubabayo ne Kano Besigye omusajja senior officer omanyi enjolayola bamuyoolayoolangamu eyamuyoola naddala abannamawulire gwe mwakwata ennyo yali ono mwami ali naitwe yamukwatira okulawunda